Balaso tochakwata namba yange. Nayenzo kukubira esimu sinonya tiketi za bwerere. Ndi musajja asobola okweyingiza mu kivuru kyo ne ntuula ne ku tebo. Naye kikunkubisirize esimu Balaso. Nga kye nkugamba kye kino. Balaso omanye entalo gye zituusizza famire yo. Entalo z'abayimbi n'entalo zino ez'ekisirusiru eza ghetto. Zabatwala mu muntu mulamba AK-47 yafe bitategeerekeka bya beef. Ntalotalo na bantu batalina buvunaanyizibwa. Na bantu batalina kye bafiirwa. Balaso oli musajja mukulu olina famire. Ate olabye ku bizibu by'ensi. Ndi AK-47 yandibadde leero waali mulamu. Yafa ne famire tefunanga justice. Lwa ntalotalo zino. Abavubuka abo basobola okukuwaga nti tujja kulumba abaana ba ghetto, tujja kulumba enkambi eri, naye njagala kujjukiza. AK-47 bamusanga mu kaabuyonjo teyagenda na gaali. Ebyatuuka ku lediyo obimanyi bulungi era buvuyovuyo ne bitwala obulamu bwe. Naawe by'ebintu by'ebimu otadde obulamu bwo mu mikono gy'abantu abatalina kye bafiirwa. Sikubira simu Balaso kwegayirira kumpa tiketi kujja mu kivuru kyo nsobola ogigula. Nyamba bulamu bwo. Nyamba bulamu bwo. Echata radio, echata AK-47, kikyayinza okutwala obulamu bwo kukyendaba ku internet. Abantu abatalina buvunaanyizibwa, abakolera ku maanyi g'enjaga nga beewera. Basobola okusanga bulungi nnyo ne bakuzingiza. Awantu awatali muntu yenna ne batwala obulamu bwo nga bwe batwala obwa radio, nga bwe batwala obwa muganda wo AK-47. Balaso esimu gye nkukubidde, mbadde nkulabula ove mu bintu eby'ekisiru. Kubanga obulabe n'obubi bwe buleese mu famire yo obumanyi. Mwina bamulekwa. Mwina abalongo nga taata waabwe tebamulabako. Nga temwina na kyemuyinza kubagamba nti yafa kino. Wabula bino amaanyi g'ekivubuka. Njagala olowooza ennyo ku famire yo. Omanye ne weekoma ku bantu abalina kye banoonya mu bulamu. Omanye ne weekoma ku muntu atalina kyafiirwa. Bano bali ku maanyi g'enkola amaanyi g'enjaga. Omanye w'okoma okutankula nabo entalo. Omanye w'okoma nabo mu ntalo. Omanye wawo bakoma ensaawo yavaawo dda. Balaso essimu gye nkukubidde mbadde nkukubira kulabula. Nakutangaazaamu nga muvubuka munnange. Sikusaba tiketi nze siri mu levo z'abantu basaba tiketi za bivulu. Nina ssente ziyingire obuvulu. Nyamba bulamu bwo. Va mu by'ekisiru. Kola ekisoboka olabe nti ojja obulamu bwo. Ne future yo mu mikono gy'abayaayo okulwana entalo za getezo. Kye kigambo kyange message mugintambulize tuke wa Balaso mu mugambe tukyalina amaziga tukyalina ennyiike eya AK-47 tukyalina ennyiike n'amaziga ku maaso gaffe agaale olwa leediyo. Okufa ebitategeerekeka beef sezo ne basanga omuntu ne bamukuba. Ndi naye wakubono, naye wakubono. Byatwala obulamu bw'abantu. Balaso ja kuleka abaana bo. Bana bavubuka tebalina kye bafiirwa. Bo baayiseeko dda bali ku maanyi ga njaaye. Omwana akusange nga ne byemwalimu tabitegeera. Yagamba wakuba faza, simanyi wakuba gundi waffe. Akuba akabuloka ku mutu waffe. Oleka abaana bo. Bye byange simu oba ogikwata oba togikwata kasita message ogifunye.